Muri ku Ugandan lifestyle amanya nze sigawa muri shiri mwebale kulaba kusano kugoberera embozi zonna zitubera tubateredeyo mukola kyamanyi nyo ndara katino no amawulire agakyakutte omubabira abantu bonna bonna mu ggwanga lya Uganda ge mawulire agawo mulangira Suuna okubanga yasiba banna mawulire ne bulogo omu yawonedde watono okugenda ekitalya jukira bano basibwa nga bagenda kubanga bakomezebwawo mu kkooti angenda kuz'omwezi 15 guno gwennyini gwe tulimu mu basibwa kwaliko Brian Wako William Makuliro oba Mako kosa ne Case. Yes kati nno njagadde nkuletere abamu ku bayimbi abazenga beemulugunya ku babuloga kosa ne bannamawulire bonabona wadde babeera bannamawulire naye specifically waliwo eno industry omuli abakola ku radio abakola ku TV abakola mbapula z'amawulire then waliwo ne bane eno aba online babuloga Facebook kosa YouTube na websites endala ez'enjawulo kati nno mu bana abayimbi ngenda kubanga mbakubulira ne ki kye boogerako oba naani eyaboogerako mu butuufu ekintu ekyayongerera ddala okubanyiza kati nno njatandika listi yange nga ntandise n'omwami Bebe Cool Moses Sali. Moses Sali yavuddeyo n'alaga nti nno ye yawuliranga abantu nga bamugamba nti Kaye Wisdom alina bingi nnyo byakwogerako. Jukira Kaye Wisdom bloga, tumuyite bloga kubanga mutuufu kizibu nnyo okumalako wiiki nga tulabyeyo video ye eweza mutwalo obanga akyaziddwa oba ku channel ye yennyini. Kati nno Bebe Cool agamba nti Kaye Wisdom yanfuula topiki buli wabeera Bebe Cool. Oyo nno. Naye kiragira ddala nti sometimes ayita weyandikomye. Ye Ronald Mayinja yagaseeko n'agamba nti nno mu butuufu abantu baamuvuulanga baamuvumanga ne bagamba nti Ronald Mayinja nti ayina obulwadde obwamukenenya ne bagattako ne bagamba nti Ronald Mayinja ayina abaana bayitirivu nnyo abawera n'ekikumi. Kyokka agamba nti we navaayo ne ngamba nti abakyala mwenna abalina abaana bange muveeyo mwogere muveeyo mubaleete nabulwayo n'abakazi ekkumi abajja nti balina abaana bange naye nga bo bannamawulire bakuba kimu nti nno nina abakyala bangi nnyo ddala. Kati nno King Michael naye n'agamba nti nno nti ye bannamawulire baamwogerako ne bagamba nti King Michael baamukwata ng'afuka ku kkubo yali afuka ku kkubo ne bamukwata ekyokubiri nti baamwogerako ye ne mukazi we nti nno baayawukana kyokka nga bagenda okwogeraga amawulire nga ye ne mukazi we bali mu kulaba TV kati kyamwewunyisa nnyo okuba nti nno gwe bagamba nti baayawukana naye ate y'oyo gwatudde naye ne kimumalamu amaanyi era nti okuva ku olwo mukazi we n'alekerawo okwesiga n'okkakasa amawulire agabeera googeddwa ab'olugambo ku mativi. Ye Ragadi yavuddeyo n'agamba nti nno nze banjogerako ne bagamba nti emmotoka z'envuga si zange mpangise ne bagamba nti amayumba oba ennyumba z'ensulamu si zange nazo mba mpangise kale kwegamba ne banjogerera bingi nnyo nti nina omuntu andi emabega ndi just kagologosi naye saakitwala nga kikulu nabaleka kubanga bo aboogezi bakanya kwogera. Kati ye omuyimbi Jovan Luzinda yagambye nti nno baabaayo ne bagamba nti nno nze nafunisa omuwala olubuto jukira waliwo omuwala yavaayo n'agamba nti Jovan Luzinda yanzaalamu omwana mwattu n'atandabirira omuwala yali amanyikiddwa nga Kereya asooka agamba nti Kereya oluvannyuma ate n'agamba nti Kereya Mirembe mugajjukiraga amawulire agayitingana nti Jovan Luzinda yamusanga baali osaidize ye Katosi n'amulaba bwe batyo n'amwogereza era baasula muloji bonna bwe batyo olwaddako n'amulumba ne Makindi nga yo nayo nabakimaliriza n'agamba nti kati yamuzaalamu omwana mbutuufu nga tamulabirira ye yakitadde ku bannamawulire n'agamba nti bano be baasinga osaasaanya amawulire
ne bansibako n'omuwala gwe nnali simanyi. Dawudi Mugema nonno naye agamba nti nno nze baŋŋambanga nti ndi mulyankwe olw'okuba banda banganga oluusi njagala okugendako wa Jerusalemi. Ne baŋŋamba nti ndi muyimbi naye ndya mu bannanga olukwe. Ekintu ekyo tekyampisa bulungi nnyo kuba abantu basinga nnyo era baatandika okundaba nga nze omulyankwe. Wano Ayiri Namatovu ye yavuddeyo n'abagamba nti mbutuufu bannamawulire kosa ane abayimbi basaanidde okukwatagana kuba buli muntu yeetaaga munne. Omuyimbi waakuba oluyimba lwetaaga promotion era munnamawulire alina okukikola. Ate nga ne munnamawulire owatali muyimbi nti muluyimbi yalwanyo, muyimbi yanobye, muyimbi yakubye mbaga, nabo tebasobola kubeera namawulire. Kati mu butuufu ne balaga nti buli muntu oba n'abaga nti buli muntu yeetaaga munne. Yaluna mu biru yagambye nti nze bampayiriza ne bagamba nti nno siwa bakazi kitiibwa era nti abakyala bonna be nzize embeera nabo mbayisaamu amaaso era nti ndi mwenzi kwe gamba ye kyekimuluma ajja omulamba mu okumugamba nti mwenzi ng'ate n'obusobozi obusolobeya ne Akenya. Jukira ono abaddeko n'omukyala Kemisera awo baayawukana mujjukira bulungi nnyo. N'abeerako n'abakyala ab'enjawulo naye nga mu butuufu alaga ali nabo mbutuufu mbulambulukufu. Kati mbo bannamawulire mwavaayo ne mugamba nti nti tawa bakyala kitiibwa akyusa ono n'ono. Ekintu ekyo kyamuluma. Ye Mmisa Ssemakula yavuddeyo n'agamba wadde byonna byonna byogerwa kuba nange njogerwako kuba mujjukira Mmisa Ssemakula mwamwogerako bingi nnyo okuvira ddala emabega. Mujjukira ebiseera bye babeeranga nga okugulu kuzimba abamu baakuggyamu endwadde endala nti ate oyo alina kino oyo alina kiri byayogerwa bingi nnyo naye ne basirika. Kati nno nno yagamba nti ekisinga byonna kwe kuteesa. Buli omu ateese ono amanye ensobi ye agitereeze n'ono amanye kino eno kwe gamba mu bufunze buli muntu yeetaaga munne so si kubeera awo we mutyo nga mulwanagana mwesibagana. Kati ye ajja tiwa aji omuwala amanyikiddwa nga Vivian Tendo agamba nti nze waliwo munnamawulire yankubira essimu nga simanyi nti nno agenda ebintu biteeka ku mpewo. N'ambuuza n'angamba lwaki oyagala omwami oba omusajja wa gundi nga nze mbutuufu abantu baayogerako sibamanyi. Bandi awo ngenda okulaba nga abiteekayo ku mpewo ensi yonna n'empulira. Maama wange yankubira essimu mangu ddala n'angamba nti lwaki muwala wange teweesonyiwa abasajja babendi, lwaki teweesonyiwa abasajja abafumbo. Era ne munnyonnyole naye nga mbutuufu oli yankubira essimu nga simanyi nti ebintu agenda bitwala eno naye yabitwala ku leve eddako ekintu ekyasinga okunnuma ennyo. Olunaku olwajjo omwami Isma Olaxis yateereddwa ku kakalu ka kkooti ka bukadde 10 obutali bwa buliwo. Mujjukira nti olunaku olwa Mande omulamuzi Doreen Karungi ono yamugamba nti gwe okuwulirwako okw'okweyimirirwa ogenda kudda ku lunaku olw'okubiri tulabe oba tunaakukkiriza okweyimirirwa oba tunaakwongera ekitalya ne weegatta ku bali abasatu. Nonno ono yasobodde okubanga yeeyimirirwa. Jukira nti omwami Muhammad Nsereko ye yabadde looya we era ng'ono yakoze obujogoli bungi nnyo mu kkooti awo omwabadde okugamba nti bannange nandiyagadde mbuulirire ku bano babuloga mbabuulire ki ekyokkola okwewala emitawaana nga gino. Ye nno Isma Olaxis yasobodde okuba ng'avaayo naye ng'agenda kuba ng'addamu alabikako mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 15 Okutoba era ng'ono mujjukira nti olwakwatiddwa n'avaayo n'alaga nti nno mbutuufu ye yeetonda newankubadde teyakyogere direct naye yagambye nti mbutuufu abantu mwenna mwenna abali eyo musobole okuba nga muyigira ku nze ng'alinga mbutuufu eyeekubye mu mutima. Era bw'atyo looya yavuddeyo n'alaga nti nno ono baasobodde omuleka olw'ensonga yalaze nti yeekubye mu mutima era yandiyagadde okusonyiyirwa. N'avaayo n'alaga nti nno we yakoma wagenda okutandikira so si mu kuvuma abantu wabula mu kutereeza ebintu byabwe n'ofiisi yaabwe erisaidi zaabwe Bukoto. Jukira ono ye pulezidenti w'ababuloga mu ggwanga erya Uganda. Kati nno njagala nkusomere oba nkubuulire ku ntalo ez'amaanyi Isma zazze alwana
ezo live zazakola nga mbutufu awanda busagwa eri abantu. Era chamanyi nayo wazeulirako ng'omusajja oyo mutufu mukambwe mukambwe n'okukira ennumba. Kale wano omujjukira o live gye yakola ku mugenzi Ali Haji Nassa Ntege Ssebaggala. Ono olutalo yalujjawa Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenda andowooza ku maziika kw'ossa ne Mukungubaga. Kati ono n'agamba mbutuufu mukkiriza mutya omukafiiri okulinnya ku misaalu omuntu n'abeeri nga talina na wudhu ne mumukkiriza okulinnya ku misaalu. Mujjukira olutalo omwami Isima yasobola okubanga atandikawo ku bantu abo abannuupu. Era kino mbu kyamuluma nnyo. Mujjukira nti yakulukusa ne kuziga ngalaga mbutuufu anyolwa era kimuluma nnyo okuba nti abakungu bazibakkiriza Robert Kyagulanyi Ssentamu president wa NUP okubeera awo ng'alinnya ku misaalo Mukungubaga mu maka g'omugenzi. So olonga oluvuddeko mu May era omwaka guno gwennyini gwe gumujjukira nti Ayisima yatabukira Katikiro nga mutabukira lwaki ng'agamba nti mbutuufu abantu babawadde ebintu biyitirivu nnyo babawadde ebintu bingi nnyo lwaki temuddiza ku bantu kuba obwangu bumwaka osanga musonda oba mukunganya ettaffaali mubujjukira obwangu obwo bwe twagala mukozese ne kati kubanga mwakunganya ettaffaali lingi nnyo naye ate mukudduukirira abantu ba Buganda mu butuufu mwesulideyo gwa naggamba olwotalo ndowooza mulujjukira. Nonno mujjukane we yayambalira Fulufiga. Fulufiga ate ye yali amukoze eki? Mujjukira yavaayo n'agamba nti gwe Fulufiga okummanyira n'okundetako olugezigezi nja kujja w'oli nkukube n'olubuto luveemu. Ekiseera ekyo Fulufiga yali akyali lubuto lw'oyo omwana we Museveni naye Isima mbutuufu yamuyingira balira namuvuma bubi nnyonyonyo namugamba nti n'olubuto asobola omulumba n'alukola ki n'alujamu. Kati nono mu Oktoba w'omwaka oguwedde Isima yalumba omuyimbi Wininwaji. Mujjukira Wininwaji ateeka ebifaananyi ng'ali mu swimming pool naye nga mbutuufu ayina ebitundu bye ebimu ebirabika. Kati Isima n'amutabukira n'amugamba nti lwaki otulaga akabina oba obubina obulimu ebitulituli. Ye watyo yabiyita yamukolera live namba ng'amukolokota ng'amugamba kino ng'amugamba ne kiri ng'amugamba kino ng'amugamba ne kiri n'olwo olutalo kyemmanyi mulujjukira. Kati baneeno yalumba n'omutegesi w'ebivulu oba Ssaabavvulu omwami Balamu mu butuufu n'abeera nga amwambalira bubi nnyo nnyo ng'amulangira obulyake ng'agamba nti oli wankwe olyamu abantu enkwe simanyi ki yali amukoze. Naye mbutuufu ye yamwambalira bubi nnyo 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 mujjukira ekyaliwo. Kale ebyo bye njagadde okuleeterayo mu entertainment industry katukwatagane mu mboozi zaffe eziddako. Nze Ssegawa Mulishiti.